songa ya insurance abakugubongedde okunyonyola ensonga lwaki omuntu yenna mu ggwanga erya Uganda yeetaaga okwenyigira mu nkola eya insurance. Terevu musasi waffe atukungaanyiriza ensonga eno era katugibawe. Mukwogerako ne Agatha Nansereko owa GA Insurance Uganda awadde omugaso gw'okufuna Yinsuwa nga tonnatambula. Omuntu oyo ofuna travel insurance abeeranga kwegamba nga bona akola ekintu nga kale n'omutima gumu n'ogamba kino wemba nkirina ndi safe. Kati omuntu yenna afuna travel insurance abeera ali safe nga ne waba afunye obuzibu bwonna tusobola okuzzaawo kyaba sente z'abasaasaanyiza oba fe omuka okumusasulira wabanga ayina kyayagala. Agatha Nansereko ayongedde n'atunnyonnyola ebika bya Yinsuwa y'okutambula. Travel insurance yaffe erimu ebika bisatu. Tuyinamu travel insurance ng'omuntu ava mu Uganda agenda wabweru naye nga muntu omu. Tugeze nze nyinza okuba nga njagala genda Kenya. So nsobola okufuna travel insurance. Kati tuyinamu ne ekika ekirala nga gundi travel insurance genda beera y'abantu bangi nga group. Eyo nayo tugirina. Kati zino groups zo zikola kuma offices oba organization ebitongole yebikobye bisobola okufuna eyo ya group. Ate tuyinawo ne ya abaana abasoma. Waliwo abaana abasoma nga basomera bweru nga tebasomera muno mu Uganda. Nabo tuyina travel insurance esobola eba coveringa. Agamba Yinsuwa y'ebyokutambula tekwasaganyiza bintu byogenda kusuubula wabweru wabula ekwasaganya gwe omusuubuzi ng'omuntu. Tekavaringa bintu byogenda suubula. Ekavaringa gwe ng'omuntu. Kati gwe ng'omuntu osobola okuba ng'osuubula China. Ekavaringa okuva lw'olinnya ennyonyi ng'ogenda wetandikira okavaringa. Ekavaringa mu bulwadde bw'olwala. Oyinza okulwala ng'oli China. So bw'olwala osobola obutasasula ddagala ffe ne tukusasulira. Oba osobola okusasula ne tukuddiza z'oba okozesezza. Esobola no ekukavaringa nga ofunye akabenje tugezeyo already otambudde n'ofuna akabenje. Era travel insurance ekukavaringa either tukujjanjaba oba newejjanjaba ne tukusasula. Then ekiba kyetaagisizza waliwo ebiseera tukanga oba wetaaga bu wheelchair oba obutebe nabo bakakuwa as long as ng'olina travel insurance. Kavaringa obubbi like ne bakubba tugeze otambudde ogenze ebweru ng'okozesa ennyonyi oba zino bus ez'abantu abangi ne bakubba ekintu kye bakubbye kasita oba nga wakitugamba tugeze nti ogendagenda ne laptop oba ogendagenda n'essimu yo nga wakitugamba tukikusasula. Travel insurance era ekavaringa tugeze obadde ogenda kutambula ng'olina ensawo zo oba olina ebintu ebyogenda okugenda nabyo kasita biba nga babikebera ku airport nga ng'oyingira ne bikubulako oba ne birwawo kukutuukako. Agatha ayongedde n'atugamba Yinsuwa y'ebyokutambula eyina byetakolako nga watunnyonnyola. Insurance yaffe kyettakavaringa tugeze omuntu ng'agenda tambula naye ng'omuntu oyo ayinamu obulwadde ng'obulwadde buno abumanyi nti abuyina naye n'atatugamba ng'afuna travel insurance n'atatugamba nti nina buno obulwadde kati ne tumuwa travel insurance n'atambula n'atuuka e Canada n'alwala n'agenda mu ddwaliro ne bamukebera ng'ayina obulwadde obwo naye nga tebumukutte nga bwamukwata dda. So bwe bakizuula nti obulwadde obwo bwamukwata dda ekyo tetukikavaringa mu travel insurance kuba aba yabufuna dda naye n'atatugamba kati ffe twagimuwanga tetumanyi nti abulina. So omuntu alina ofuna travel insurance nga obulwadde bw'ayina abutugambye waba tayina era n'atugamba nti tayina. Travel insurance era tekavaringa tugeze otambudde n'ogenda ebweru
waliwo bana abagenda nga bagenze ku bakita wati ku kulinya nsozi ejemizanyo kale ejobulabe teji coveringa travel insurance era te coveringa muntu nga tugeze obadde otambudde n'ekintu nenga to kiregisterinze obanga ku airport tebakiteeka ko tag ekyo teki coveringa bakibye. Omuntu waba amaze okufuna travel insurance wano ku GA insurance nga tumuwadde cover n'agenda okusaba visa ne bagimumma. Omuntu oyo bw'ajja n'atugamba ng'obudde bukyali nga eyo insurance gye tumuwadde tennatandika. Tugira eyo insurance tugisazaamu ne tumuddiza ssente ze z'abatusasudde. Naye bw'atugamba nga insurance etandise, tugeze ne tugamba nti insurance ye egenda tandika nkya, n'ogenda ku embassy ne bakumma visa. N'otatugamba leero nti bannyimye visa. Naye enkya n'otugamba ate ng'emaze otandika, tuba tetulina ngeri gye tugenda gisazaamu. Kati awo naffe tuba tetugenda kukola ki? Kuddiza. Ne bw'otugambirawo nga bukyali nga tennaba kutandika, tukuddiza ssente zo zonna.